oluvannyuma lw'omusaayi gwa Yesu okuyiika gwajjawo emisaayi gyonna gyonna egiyiibwa ku lw'endagaano tebikyakola makulu era bukoleyo mu sitaani. So bw'oba okomola omuntu mutwale omukomole, si lwakuba nti omukomola lwa ndagaano, ekyo kyavaawo. Bw'otuukirira mu Kristo Yesu obeera omaze okutuukirira mu maaso ga Katonda, kuba Yesu ly'ekkubo n'amazima naki n'obulamu. Bw'akyatambulira ku mulembe gw'okkomola tera okugamba nti mbaayo eri jangu olwaleero. Eri okukomolebwa kwali kukola amakulu. Olwaleero okukomolebwa tekukyakola makulu, obutakomolebwa tebikola makulu. Kasa tukkiriza Yesu Kristo tuba mu ndagaano empya. Endagaano enkadde zonna tuba tuziresse mabega. Ezo ez'okuyiwa omusaayi kyekyo kyagamba nti bwe mulokoka mufuuka kitonde kijja. Katonda waffe omulungi yeebazibwe. Mwebale okusoma Bayibuli. Tutuuse ku ssuula ya 17. Tuluwuttudde. Edda ewaffe eyo mu kyalo batata baffe balinga beegatta ne balima kye bayita kampuni nga ffe tuli buto nnyo, nga beegatta basajja b'oku byalo n'ebyalo ne bajja ne bagwa mu nnimiro y'omuntu ne balima enkya ne balima ow'omulala, luli ne balima ow'omulala nga bakiyita kulima kampuni. Kati nga bamala oddulima ne bakyuka ne batunula ne bagamba tuluwuttudde, nga wamma nga n'amaaso gaabwe tegakyatuuka gye bava. Naye nange bwe ntunula gye tuva mu ssuula esooka, yakubiri, yakusatu, esooka, ey'okubiri, ey'okusatu, ey'okuna, ey'okutaano mpaka tutuno tuluwuttudde. Tuli ku ssuula ya 17. Katukoole Omwoyo Omutukuvu amamire akaseera kano, abeere wamu naffe, asome wamu naffe, atusomese bye tutamanyi, atuyigirize tutegeere ekyo ky'ayagala tutegeere mu linnya ettukuvu erya Yesu Kristo Mukama waffe. Kitange Omunnazaaleesi, Kabaka w'abakabaka, gwe yakola eggulu n'ensi, gwe yatonda buli ekiri mu nsi n'obikolera mu nnaku 6 olw'omusanvu n'oluwaayo tuwummule, gwe yateekateeka ensi okuba nga bw'eri. Nze nno seeyawula nnyo ku bibala, ku kitooke, kubanga wakeera ku makya n'okola ekitooke, n'okola ensigo y'ekitooke, ekitooke kizaala ng'omuntu bw'azaala. N'ebirala ebifaanana ng'ebyo tuli bintu byo mu nsi. Era sijja kwegulumiza nnyo ngambe nze ndi wa kitalo, nedda. Tuli bintu byo mu nsi. Kati gwe yatukola, gwe tukowoola, gwe tuyita Omwoyo omuweereza oyo yamaamira omale oyogere. Tugamba nti Omwoyo Omutukuvu maamira eri obulamu bwaffe, Katonda ayogere mu bulamu bwaffe. Naffe twandyagadde okuwulira eddoboozi lya Katonda nga Musa bwe yayogera ne Katonda, naffe twagala okwogera naye. Nga Ibulayimu bwe yayogeranga ne Katonda, naffe bwe twagala okwogera naye. Tuyaayaana Mukama okwogerako naawe mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Kisa amagezi ag'eggulu, kisa amagezi ag'okutegeera, kisa Omwoyo wo atumaamire tutegeere biki by'oyagala tutegeere mu kitabo kyo kino ekitukuvu mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tusabye nga tukkiriza. Amiina. Straight awe mpozi nnyinza okugamba nti sooka osubscribinge nga tetunnatandika. Sooka osubscribinge, kikuyamba kinno. Bw'osubscribinga n'ogenda wano awali waliwo akagambo all n'okakwatamu, kiba kitegeeza nti all notifications, like buli kye tuteekayo leero bwe tuteekayo nga YouTube ekugamba bataddeyo ng'ojja okalaba akapya kasookera ku ggwe, kasooka onamukade. Haleluya. So essula ya 17 olunyiriri olusooka awo we tuli. N'ekirala ky'oba teweerabira kugulira muntu Bayibuli, olinayo gwe wali ogulidde ku Bayibuli mu bulamu bwo bwonna. Bw'abaayo weekubireko mu ngalo, bw'aba nno taliiyo situka. Bayibuli ojagamba nze simanyi wazisanga, osobola n'okunkubira ku ssimu yange nze ne connectinga ku bazitunda, n'ogulira omuntu Bayibuli ye n'osaasanya ekigambo kya Katonda. Mako 16:15 agamba mugende mu nsi zonna mbuulire enjiri. Oyo alikkiriza n'abatizibwa alirokoka. Ogugwo gwakugula Bayibuli n'obawa, kati akkiriza obisoma n'abitegeera n'akyuka, alirokoka. Haleluya. Ekitabo kya Lubereberye essula ya 17 olunyiriri olusooka kwe tutandikidde.
nti awo Ibulaamu bwe yali yakamaze emyaka 99, Mukama n'alabikira Ibulaamu n'amugamba nti, nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Wano we nabadde mbagamba, nze Katonda yayogera, teri amwogerera. Bulijjo tumwogerera. Bayibuli egamba Katonda ye muyinza w'ebintu byonna. Wuuno kino kyo kyava mu kamwa ke. Mukama agamba ye muyinza w'ebintu byonna. N'amugamba, ani amugamba? Katonda mwene. Agamba ani? Ibulaamu. Kati leero agamba ggwe. N'amugamba nti, nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Tambuliranga mu maaso gange obeerenga omutuukirivu. Haleluya! Kagwe nsazeewo wano bannange. Bulijjo omuntu agamba nkobe ntya okuba omutuukirivu? Ye kati obutuukirivu mubunogawa, mubugulawa, obutuukirivu butandikirawa, ye nze mbusangawa, ku mizigo gyani, ku ssimu yaani kwenkuba okuba omutuukirivu? Wuliriza, kiva mu kamwa ka Katonda. Agambye Ibulayimu nti tambuliranga mu maaso gange obeere omutuukirivu. Tambulira mu maaso ga Mukama bw'oba oyagala okuba omutuukirivu. Katonda bw'agamba nti kino ng'okola, bagamba nti ekyo sikyagala. Togenda ku kkono, togenda ku ddyo, tokola by'atayagala. Bw'oba oyagala kuba mutuukirivu gwe muweereza wa Mukama gwe. Yenna gyonna gwawulira eddoboozi lino, bw'oba oyagala okuba omutuukirivu, tambuliranga mu maaso ga Mukama obeere omutuukirivu. Kino kiwandiikiddwa mu kitabo kya Lubereberye essula ya 17 olunyiriri olusooka. Mukama yali agamba Ibulayimu nti nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tambuliranga mu maaso gange obeere omutuukirivu. Naawe nkugamba ssaawa zino titambulira mu maaso ga Mukama obeere. Tambuliranga. Oli bagamba tambuliranga, kitegeeza toyosa kutambulira mu maaso ga Mukama. Tambuliranga mu maaso ga Mukama. Buli kyogenda okukola sooka olabe kikutwala mu maaso ga Mukama oba kikwawula ne Mukama. Ne oba ogenda kwogera boogezi, sengejja by'oyogera olabe oba bikusigaza mu maaso ga Mukama. Ne bw'oba ogenda kukola kyonna mu buli kyogenda okukola, omusajja gw'ogenda okufumbirwa akuleka mu maaso ga Mukama oba akuggyamu. Muli baana, muli 6, mwenna mwetuppye ku musajja omu olw'okuba ayinamu ak'okulya. Naawe okimanyi Mukama teyakikkiriza, kubanga Katonda yatonda Adamu ne Eva. Teyatondako Adamu n'amuteerako abakazi 6 oba 4 oba 3. Yatonda Adamu n'amuwa Eva omu. N'alyoka abagamba bazaale abaana baale. Kitegeeza abaana be balina kuba abangi, so si bakazi b'olina owasa abangi. Wasa omukazi omu muzaale abaana bangi. Kati tambulira mu maaso ga Mukama bw'oba oyagala okuba omutuukirivu. Tutambulira tutya mu maaso ga Mukama? Kukola ebyo Katonda by'agamba, oba bye yayogera oba by'ayogera. Haleluya! Nange ndiragaana endagaano yange nze naawe, era ndikwaza nnyo. Nti ne Mukama ekisuubizo ky'ataddewo, aliragaana endagaano ye naawe. Bino abigamba Ibulayimu, naye teekawo erinnya lyo, nze ntaddewo eryange. Kyaliragaana endagaano ye nange, era alinjaza nnyo. Alikwaza. Kyerangirireko nti Katonda alikwaza. Bw'ogenda mu by'ensimbi ssente teziri kubula. Bw'ogenda mu kuzaala toliba mugumba. Bw'ogenda mu buli kimu Katonda alikwaza obe na bingi mu linnya lya Yesu. Mu bulamu oli wangaala. Kwegamba ebibyo biriba bikubiseemu muganda. Haleluya! Olwokusatu, Ibulaamu n'avunnama amaaso ge. Katonda n'ayogera naye nti, nze laba endagaano yange eri naawe. Naawe oliba kitaawe w'amawanga amangi. Mukama alinga amujjukiza. Jjukira mu ssula 16 tulabye Ibulayimu nga mukazi wa musalidde abagezi, amuwadde mukozi waabwe mbu bafune omwana. Naye Mukama alinga amujjukiza, naye gwe endagaano yange eri naawe. Weerabidde bye nagamba mu ssula 15 ti ndikwaza, ndikola ki? Kankaddemu kano. Oluliro olwokuna agambye nti nze Mukama yayogera, nze laba
endagaano yange eri naawe. Amujjukiza nti toweerabira endagaano yange eri naawe. Naawe oliba kitaawe w'amawanga amangi. Mpuliriza ggwe Ibulayimu, Katonda ayogera. Ggwe Ibulayimu, tekawo erinnya lyo, Katonda ayogera naawe. Endagaano ya Katonda eri wamu naawe. Ogenda kuba kitaawe w'amawanga amangi, ogenda kuba maama w'amawanga amangi. Essaawa zino bakulaba ng'omugumba, naawe wennyini weeyita mugumba. Essaawa zino olaba ng'atannabikola, olaba ng'ebitannabaawo, naye ye Katonda abiraba era agenda bituukiriza. Kubanga Ibulayimu teyafa paka yamala kuzaala, era ne be yazaala yeffe tweyita abazzukulu essaawa zino. Nga Katonda bwe yakyogera kyatuukirira. Obanga ku Ibulayimu byatuukirira ate ku ggwe. Olwokutaano, so tokyayitibwanga nate erinnya lyo Ibulaamu. Wano we twali tugamba mu ssula eziwedde, erinnya balikyusizza, takyayitibwa Ibulaamu, naye erinnya lyo linaabanga Ibulayimu. We wano we nali mbagamba, amukyusizza erinnya, takyali oli gwe twadde tumanyi Ibulaamu, kati ye Ibulayimu. Haleluya! Kubanga nkufudde kitaawe w'amawanga amangi. Ekitegeeza nti erinnya lya Ibulaamu, erinnya lya Ibulayimu ate erya Ibulaamu ate nalyo lyankutte. Natandika erya Ibulayimu lyankwata, kati ate essaawa zino erya Ibulaamu lyamaze okwesonseka, kati ate nina muyita Ibulayimu. Kati wano we tuli mu ssula 17. Katonda yakyusa erinnya lya Ibulaamu n'amutuuma Ibulayimu. Lwaki yamukyusa erinnya okumutuuma Ibulayimu? Atuwadde ensonga n'agamba, kubanga nkufudde kitaawe w'amawanga amangi. Oba oliawo n'erinnya lye lyali limusibye mu bugumba. Waliwo ebimu nga bye bitusibaasiba nga tulina obyekutulako. Katonda amukutulako erinnya kubanga agenda mufuula kitaawe w'amawanga amangi. Waliwo amannya nga ge gatusibye mu bwavu, waliwo amannya nga ge gatusibye mu mbeera, waliwo amannya nga ge gakusibye mu bugumba. Wa woosibiddwa? Gwe kennyini omanyi wa woosibiddwa. Bwe kiba nga Mukama asaba okukyusa erinnya lyo, likyuse. Waliwo amannya agaliko endagaano, ago amannya nga tulina okugejjako. Haleluya! Yenze kitonde kijja. Byonzijukirako eby'obuwere, thank you. Byonzijukirako eby'obwana, thank you. Byonzijukirako eby'obuvubuka, era thank you. Naye nkugamba nti yanaazaako ebibi, yangula n'omusaayi gwe. Webale byonna byompulirako ne byommanyiiko bituufu, naye leero Yesu yanaaza nanfuula ekitonde ekijja, era ndi kitonde kijja. Ono Ibulaamu amufuula kitaawe w'amawanga amangi. Oba oliawo liri erya Ibulaamu libadde limusiba mu bugumba, kati ate agenda kufuuka kitaawe w'amawanga amangi, kati ayitibwa Ibulayimu. Kaddemu awo tubulire erinnya mu komenti Mukama lye yakuwa lyokyagaanya okweyita. Akuggyako erinnya liri lwa nsonga. Katonda alina ensonga lwaki akugja mu linnya eryo n'akutuuma erinnya eddala. Era ndikwaza nnyo, era ndikufuula amawanga ne bakabaka baliva mu ggwe. Amiina, amiina era amiina. Ebigambo mubiwulira oba temubiwulira? Awo omulala omunaddiini waggambira, ebyo by'owulidde bigambo bitukuvu, nga ye tamenyese kunnyonnyola kukizza mu nsi eno ey'abalamu, kukizza wano mu mubiri okitegeere. Kati ffe ne wawulira tuleekaana, n'oleekaana paka misuwa kwereega, oba onoonya okukizza omuntu ono atabimanyiiko yadde wakitegeerera, n'okizza mu lulimi lwakitegeera. Haleluya! Nti Mukama alikwaza nnyo, era ndikufuula amawanga ne bakabaka baliva mu ggwe. Omanyi abaana b'ogenda okuzaala, obamanyi?
ogenda kuzaala baloya, ozaale badokita, ozaale abasomesa, ozaale bakabaka bave mu ggwe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. So weesibe ku Mukama gwe omugumba paka ng'ovuddemu omwasi. Ate bw'oba weesiba ku Mukama, Mukama togenda musaba omusabe omugabe, Mukama nsaba omwana, nsaba oggulewo olubuto lwange nzaale, naye agenda okutunuulira ekiro toyina mwami, emisana toyina mwami, sayidi ne sayidi toyina mwami, amaaso go tegalaba mwami, emabega toyinaayo mwami, n'aga katono muwongana. Olunyiriro lw'omusanvu. Era ndinyweza endagaano yange nze naawe n'ezzadde lyo eririddawo okutuusa emirembe gyabwe gyonna okuba endagaano eteridiba, kuba Katonda eri ggwe n'eri ezzadde lyo eririddawo. Olw'omunaana. Era ndikuwa ggwe n'ezzadde lyo eririddawo ensi gye watambulirangamu, ensi yonna eya Kanani okugirya emirembe gyonna, era nze n'abeeranga Katonda waabwe. Haleluya! Nti byonna Mukama abikoze, naye kyayagala kubeera Katonda wo. Waliyo abantu nga bw'amala obifuna ensi n'agisikira, abaana n'azaala abanene, ye n'abeera ow'akabi, wamma Katonda n'avaawo. Be basinga obungi nga bw'amala okulaba omukisa bw'ati weppa, ensi bw'etandika omutendereza bweppa, bw'abotola bw'ati oba mu bya ssente oba mu bya kuzaala oba mu byaki, ng'ebya Katonda bisigala wali, abisiba ku kikubiro. Haleluya! Katonda akoledde byonna by'akoze mu bulamu bwo, naye ye akwagaza ekintu eki osigale ng'okkiriza nti ye Katonda wo. Katonda akuwadde omukagosa, Katonda akukuumye okuba omulamu essaawa zino, Katonda akoledde ebyo byonna by'akukoledde. Tomala kuyimirira ku ebyo n'osigala ng'ogulumiza mugulumize paka wanaaleeta by'otannafuna, okusinga ate okuyiiyayo bukatonda tonda obulala. Kuba yagambye nti nange ndibeera Katonda waabwe, ayagala asigale ng'ali Katonda wo. Naye ebyo ebyokuyiiyayiiya bukatonda tonda n'opangapangawo, ne wabawo ekisibye n'ogenda mu masabo, ate n'ogira n'odda mu kyaki, ate kwegamba aga n'aga, okugulu okumu kuli eno okulala kuli eno, Bayibuli byeyogera. Yimirira olumogo waggulu gamba oba ndya oba sirya, oba ndi mulwadde oba ndi mulamu, oba nzadde oba sinnazaala, oba kino oba kino. Oyo ali waggulu ennyo, eyakola eggulu n'ensi, oyo ampa omukka gw'ensa, oyo eyammumba, oyo eyammanya nga sinnamumanya, oyo amanyi omuwendo gw'enviiri eziri ku mutwe gwange, ye Katonda wange. Oba ki oba ki, asigale nga ye Katonda. Kubanga ekyo kyakwagalako naawe, kiki kyokka ky'osobola omuddiza, kusigala ng'ogulumiza linnya lye. Nze luli nga sinnafuna kabebi gaalo, waliwo sesanga omu yeemanyi bw'anaaba alabye vidiyo eno, yeemanyi bulungi, yaŋŋamba naye baaba tukoze tutya okuzaalayo kaana akawala, nga naye annumirirwa, alaba mbusindise naye akawala kabuze. N'alyoka mpaawo obujulizi, nina mukwano gwange simanyi yagira neyeeyiiya n'azaala omwana naye n'amufuna, naye omwana yagaana n'okwavula, omwana yali awo kiteteme omwana omwana takola ki, yagaana n'okusituka tatuula takola ki, ne mugamba ebyo byonjagaliza, ne mugamba sigenda kweyiiya, sigenda kuyiiya magezi gonna, kanindirire Katonda wange, bw'aliba yagadde alimpa omuwala bw'aliba tamumpadde, era ekyo tekiŋŋaana kuba nti nabeerako ku nsi. Kuba ne bw'ozaala omwana, ne bw'ozaala abalenzi, ne bw'otazaala, ne bw'okola otya, era ensi tugiyitako buswi ne tugivaako. Kati bw'abanga Mukama yakirimu eky'obutazaala bwange, kale kambeerewo ngiyitemu, naye nga sigenze kwesalirasalira magezi. Nti naye Katonda oyo eyakola eggulu n'ensi tasobola kulekerera muntu ng'omwesize. Katonda bwe namwesiga yalaga yajjayo obwesige bwange nange nampa omukisa, era mbuusabuusa kawala era kalina ku bbeere kanuuna. Haleluya! Katumiddeko kawala kange.
bwe kali bakakuze kali biraba bino naye obwo obujulizi bwange bonna abaana mbaagala naye waliwo wooberanga ekintu wakaabirira kikaabiriro kifuna wayagga wasaba n'osiiba n'okola ki. So kiki kyenjagala wano kugamba nti leka asigale nga ye Katonda wo kuba ye kyanoonya mu mbeera mu buli ki. Tosalampanya magezi toyiiyayiiya sigala ne Katonda wo. Ayi Katonda tayiwa bamwesiga. Ensonga lwaki olabanga akuyiwa kubanga naawe tonnamwesiga okyayina byokyayiiya ye Katonda ayagala akikole nga naawe omaze okuwanika ogamba byonna ngezezzaako biganye kati Mukama gw'omanyi awo Katonda awo wajjira n'atema ekkuba watali kkubo n'ayawula ennyanja abantu ne bagamba Mukama Katonda bonna ne beewuunya. Okitegeera leka Katonda yeewuunyisa abantu abakumanyi tova ku Mukama paka nga yeewuunyisizza abakumanyi. Haleluya. Katonda n'agamba Ibulaamu nti naawe gwe olikwata endagaano yange gwe n'ezzadde lyo eririddawo okutuusa emirembe gyabwe gyonna. Haleluya. Ekyokukwata endagaano ya Katonda, Katonda akisibako nnyo essiira. Sigala nga Katonda we ye Katonda oyo atonnyesa enkuba okugijja mu bire. Olw'ekkumi eno y'endagaano yange gye munaakwatanga eri nze nammwe n'ezzadde lyo eririddawo. Haleluya. Wano nno nawo weegendereze nnyo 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 nnyo. Mujjukira we nabagamba luli nti bwe twali tusoma ku Ibulaamu ng'agenze waali sula yakumeka. Ibulaamu yagenda e Misiri n'alimba n'ateekayo mukazi we mbu si mukazi we n'akola obulimba n'avaayo nga ebyaliwo byonna mu Yesula abagisoma mugimanyi. Kaakati ne wano nabagamba mwegendereze kubanga oyinza okugendera mu bulimba ate n'ofunirayo siriimu. Haleluya. Kaakati ng'okoppa Ibulaamu mukoppeko ebirungi ebiweesa Mukama ekitiibwa. Ebitaweesa Mukama kitiibwa bireke tobikola. Akati tugenda mu ndagaano. Lwaki nkugambye nti wano weegendereze we tugenda osoma nti mu ndagaano empya oluvannyuma lw'omusaayi gwa Yesu okuyiika gwajjawo emisaayi gyonna gyonna egiyiibwa ku lw'endagaano tebikyakola makulu era bukoleyo mu sitaani. Obwo bwempulira mbu busitaani basaddaka bakyasaddaka kubanga sitaani yayagala yeeteke ku levo ya Katonda olw'okuba alaba Katonda asaba zisaddaaka ne mu sitaani ne batandika obbisaba kati ye Mukama n'agiteekawo saddaaka egyo nga yeggala buli kimu. Haleluya. So kati kino kyenkugamba nti essaawa zino okukomola kuno kwe tugenda osoma okukomola oli waddembe okukomola omwana wo ng'omuziyiza kufuna bulwadde. Kuba batugamba mu basawo basawo abazungu bagamba nti omuntu bw'akomolebwa alina emikisa mingi egitafuna ebyo birwadde. So bw'oba okomola omuntu mutwale omukomole si lwakuba nti omukomola lwa ndagaano kubanga bw'omukomola ng'olwo mutuukirivu nnyo era bw'omukomola ng'atuukiridde nnyo maaso ga Katonda. Ekyo kyavaawo. Omutuukirivu yokka yoyo atuukiridde mu Kristo Yesu. Bw'otuukirira mu Kristo Yesu obeera omaze okutuukirira mu maaso ga Katonda kuba Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Kati wano we tugenda osoma nti byali biseera biri nga Yesu tannaba tufiirira nga Yesu tannafa. Haleluya. Kuba ye Yesu yajja okutukuza emitima gyaffe. So kati wano tugenda kusomawo naye togamba tutwasomye tugende tukomole abantu tubakomole Mukama ayagala tubakomole. Kirungi okukomola ku lw'embeera y'obulamu naye ku lw'okuba nti nkomole embeera omutuukirivu mbu bwe neekomola ne bwe ŋŋenda n'enziba
kubanga oli bamukomolanga ninga obubbi kwatudde, oli bamukomodde obwenzi kwatudde, oli bamukomodde naye obulimba kwatudde. Kubanga bw'omala okukomolebwa ate olina okukuuma amateeka, tobbanga toyendanga tokola bwoti. Naye abantu babakomolanga ate ne batabikuuma, ne batakuuma gano mateeka gagenderako. Awo omusaayi gwa Yesu ne gujja gutunaalizaawo kino ekibi kye twali tetusobola kwenaazaako ne gututukuza. Kyekyo kyagamba nti bwe mulokoka mufuuka kitonde kijja. Olw'ekkumi agambye nti eno ye ndagaano yange gye munaakwatanga eri nze nammwe n'ezzadde lyo eririddawo. Buli musajja mu mmwe anaakomolwanga, era munaakomolwanga omubiri gw'ekikuta kyammwe, era munaabanga kabonero ak'endagaano eri nze nammwe. Olw'ekkumi anaamalanga ennaku 8 anaakomolwanga mu mmwe. Buli musajja mu mirembe gyammwe gyonna anaazaalirwanga mu nnyumba, era n'oyo munnaggwanga yenna gw'anaabaguzanga n'ebintu atali wa ku zadde lyammwe anaazaalirwanga mu nnyumba yo, n'oyo anaagulirwanga n'ebintu byo kibagwanira okumukomolanga. N'endagaano yange eneebanga mu mubiri gwammwe okuba endagaano eteriddiba. N'omusajja atali mukomole atakomolwanga mu mubiri gw'ekikuta kye, obulamu obwo bunaazikirizibwanga mu bantu be ng'amenye endagaano yange. Mpuliriza bulungi nti Katonda yakola endagaano ne Ibulaamu ng'amugamba nti kabeere omwana gwe bazadde mu nnyumba yo, kaabe owuwo gw'ozadde, kaabe gwe bazaalidde, oba mukozi yamuzadde, oba muddu mwamugula buguzi, oba ani yenna kasita azaala omwana ow'obulenzi bamukomolenga. Y'endagaano gye yali akoze ne Ibulaamu. Naye kiki kye njagala oyige wano? Katonda yaleeta omwana we Yesu Kristo ku nsi kuno n'afiirira ebibi byaffe kubanga twalemererwa okukuumanga amateeka n'endagaano bye yali atuwadde. Kasita tukkiriza Yesu Kristo tuba mu ndagaano empya. Endagaano enkadde zonna tuba tuziresse mabega. Ezo ez'okuyiwa omusaayi, waalingawo okuwaayo ku byoto, simanyi salira Mukama saddaaka. Ezo endagaano za saddaaka zonna zaggwawo ku lw'omusaayi gwa Yesu. Ezo endagaano z'okusimanyi okukomola omusajja, simanyi mbu abasajja bonna bakomolebwe, byonna Yesu yabifiirira. Yesu yajja nga bw'okkiriza Yesu n'otambula ne Yesu n'okola Yesu by'aggamba, sonyiwa abakola obubi, saasira bafe. Haleluya! Kyendagaano eriwo eya Yesu. Gwakyatambulira ku mulembe gw'okukomola, naye nga bw'omala okukomola ate obwenzi kwotudde, bw'omala okukomola obukyayi kwotudde, bw'omala okukomola obulimba kwonywa, bw'omala okukomola totambulira wamu ne Mukama. Tera okugamba nti vaayo eri. Jangu olwaleero eri okukomolebwa kwali kukola amakulu. Olwaleero okukomolebwa tekukyakola makulu, obutakomolebwa tebikola makulu. Ekikola amakulu kusonyiwa oyo gw'olinako obukyayi. Ekikola amakulu kwagala oyo gw'ogamba nti takwagala. Ekikola amakulu kuyamba oyo eyeetaaga obuyambi. Olwaleero Yesu by'atugamba okukola. Ye agamba alikwata ekitala naye alifa kitala. Olwaleero lekera okukwata ebitala. Yesu kyagamba ekitala kiyinza oba olulimi lwo ng'oyogera bubi eri abantu, bantu obasabira bubi olw'okuba olina amaanyi agasaba ng'osaba bubi.
Haleluya. Agamba musaba ne mutaweebwa kubanga musaba bubi. Olwaleero ngambye vaayo eri mukomolebwa. Komawo leero. Wali okyawa, wali oyomba, wali olimba, wali n'obutemu, kubanga oli ajja kukomola. Ave mu kukomola agenda atemule munne. Munnange nno eriyo abamu nga n'okutemula oba okutta simanyi botomu kama ansaasirire ddala, kubanga sometimes we mba mbuulira ekigambo nze mba saagala kubeera specific ku nsonga yonna. Mba njagala gwe kennyini n'okiwulira akagatto ne kakutuuka. Haleluya. Nti akukomola nga kwe weesibyeko bwe simanyi olina okukomola kwegamba ne bakukomola totegera nategera, kubanga tulabye nga baali babakomola bato. Bakukomola n'okutegera totegera, naye bwe butuukirivu bw'olina. Essaawa zino oyimiridde kukomola ne weefuula nti nze watuukirira mu Katonda kubanga oli mukomola olimba. Yogera amazima ddala okola ebyobwakatonda. Bw'oba oli mukomole nga n'ebyobwakatonda obikola, it is okay, then awo oli bwoti, kubanga okukomolebwa abasawo batugamba kya bulamu. It is okay, bakukomole naye tambulira ne makuba amatukuvu. Essula tuli mu ya 17 tutuuse ku lunyiriri lwa 15. Katonda n'agamba Ibulaamu nti kozi yakyusedde erinnya tumuyita Ibulayimu. Ulira gwe. Katonda n'agamba Ibulayimu nti Salaayi mukazi we tokyamuyita nti Salaayi mukazi wo tokyamuyita erinnya lye Salaayi, naye Saala lye linaabanga erinnya lye. Kati ayitibwa Saala. Haleluya. Ne Salaayi bamukyusizza naye afuuse Saala lye linaaba erinnya lye. Kugambye oyinza okuba olina ekinnyanya kye wava nakyo eyo ng'ekinnya kyakusiba naye nga gwe tomanyi. Nga Katonda agezezzaako okugamba tokyayitibwa Beti, oyitibwa oti. Tokyayitibwa gundi, yogera amannya g'okakasa nti Mukama yagamba tokyayitibwa eryo. Nange ndimuwa omukisa era nate ndikuwa omwana mu ye. Weewaawo ndimuwa omukisa naye aliba nnyina w'amawanga. Bakabaka b'abantu baliva mu ye. Haleluya. Nti ne Salaayi Mukama amukyusizza erinnya. Bw'amaze omukyusa erinnya agambye nti naye bakabaka baliva mu ye. Jjukira kino, naye nno ne Mukama alina akakodyo. Olwedde jjukira Saala, jjukira kati amannya tugavuddeko gali amakadde. Tulina kwogera amannya malungi, gano amannya ag'okulangirira omukisa. Mukama agalangiriddeko omukisa. Saala ne Ibulayimu Mukama abakyusizza amannya. Ono n'amugamba bakabaka baliva mu ggwe, n'ono bakabaka baliva mu ggwe. Kati kitegeeza mwami na mukyala bagenda zaala omukisa. Gwe wulira ow'omukisa n'ow'omukisa be basisinkana. Gwe waliwo abantu ab'omukisa nga mwasisinkana. Mugenda zaala amawanga, mugenda zaala bakabaka, mugenda zaala abantu abagenda okuva mu mmwe. Haleluya. 17. Ibulaamu n'alyoka avunnama amaaso ge n'aseka. Yakweka feesi ng'agenda oseka. N'aseka. Haleluya. Kugamba ng'ekimusesa ki? N'ayogera mu mutima gwe nti omwana alizaalirwa oyo eyakamaze emyaka 10. Ibulayimu yali awezezza Ibulayimu, saga linnya lidduke kuba lya mukisa. Ibulayimu yali awezezza emyaka 10. Yeewuunya mu nseko ennyingi n'agamba omwana alizaalirwa oyo eyakamaze emyaka 10. Biki by'ogamba nti olireeti? Biki bye weeraba nti okuze nnyo tokyayinza bituukako? Mukwano gwange nga Katonda yayogera ojja bituukako. Bwe biba nga birimu omukisa gwa Katonda, bwe biba nga biriko ekigambo kya Katonda, bwe biba nga biriko endagaano ya Katonda, ogenda birabako n'amaaso go. Wadde obuusabuusizza otya nga Ibulayimu, ye Katonda ekyo tekimujja ku ndagaano ye, tekimujja ku bye yakusuubiza, era ojja bifuna mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Era ne Saala eyakamaze emyaka 9
alizaala Ibulayimu omusajja omukkiriza. Bayibuli bwe yatugambye emabega nti nakkiriza Mukama ne kimubalira okuba ekitulo ky'obutuukirivu. Kale essaawa zino abuusabuusa. So bw'oba naawe wali ofunyemu w'obuusabuusa ng'onafuwanafuwamu si kikyo wekka. Abaweereza ba Mukama ffenna bwe tuli. Ffenna gye tuli n'abali eyo munjulira nga muweereza Katonda. Wabaawo w'otuuka n'ogamba naye bannaye Mukama ye yampita, ng'olaba ng'akozesa amaanyi go, naye ogenda okulaba Mukama ataddewo oluseetwe ng'ozzeemu oserengese mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nsaba Mukama abitambulize ku museetwe bw'aba nga ye yakuyita. Naawe olabe n'amaaso go gambe naye ddala kituufu Mukama yampita. Olaba ne wano mpiseewo, olaba Mukama ampisizaawo. Mukama ye yayogera. Haleluya. 18 Ibulaamu n'agamba Katonda nti singa Isimayiri anaabanga mulamu mu maaso go. Owulira? Ibulayimu n'agamba Mukama ng'amaze okwekubamu ttooki ng'akaddiye ennyo myaka 10, mukyala we simanyi myaka agambye emeka 9. Eyakamaze emyaka 9 Salaayi ng'amaze okuba ttooki mu myaka gyabwe alaba nga bayitako bali expired. N'agamba mulimu ye n'agamba kale eby'omwana sikyafaayo ngattako byange bino kubanga tebiwandiikiddwa wano, naye nkubamu akafaananyi nga mukugira muli munda muyo ekyali munda. Kale obyogedde nayinza eby'omwana sikyafaayo kubanga neekulidde, naye singa at least Isimayiri anaabanga mulamu. Okitegeera? Waliwo w'otuuka ekiseera nga gwe yali asaba ekintu ekinene nga kati okendeezezzaako, nga walina ky'osabira nga naawe olaba we kikujjira kikujyamu ng'olaba okisobola, naye n'otuuka ebiro n'ogamba n'opondooka. Eyali asabidde ekinene n'ogamba ne bekanajja bwe kati kale at least ntono nti yali alina essuubi. Mukama amugambye ezzadde lyali liwense era agenda kuzaala bakabaka era agenda kuzaala biki byonna byamuwa omukisa. Kati naafuna essuubi nakkiriza Mukama, byonna tubiwulidde. Kati essaawa zino agamba listi mulindooza munda alinga agamba byonna oba biganye. Kale at least Isimayiri bw'anaaba omulamu n'omukuuma n'omuwa obulamu, ebirala ne bw'otampe kale nkitadde ebyo kweganga alinga akivuddeko. Waliwo ebintu by'obadde osaba Mukama naye ng'owulira olinga abivuddeko. Gy'oli mukwano gwange ng'olina ebintu by'okaabiridde Katonda akkolere. Sinakiri nga naye yajjayo eddoboozi n'agamba ngenda bikola, naye ng'owulira ng'olaba biruddewo, ng'olaba obudde buyita, ng'owulira tokyayinza bigumiikiriza, ng'otandise mugamba Mukama ekyo kyoba kiganya listi kino kyo kale waakiri. Okitegeera? Ng'otandise okugondezaamu ku Mukama tomugondezaamu. Mukama tomugondezaamu kubanga yatugambye ye muyinza w'ebintu byonna. Oba oli ku myaka 10 era akyayinza, oba oli ku 9 era akyayinza, olinga abivaako naye yakugambye ye muyinza w'ebintu byonna. Ono omuyinza w'ebintu byonna azaaza ab'ekikumi kubanga ye muyinza w'ebintu byonna. Omuyinza w'ebintu byonna azaaza abagumba kubanga ye muyinza w'ebintu byonna. Omuyinza w'ebintu byonna akufumbiza ne bwe baba myaka 6, akufumbiza ne bwe baba myaka mmeka, akuwa kiki ky'owulya ky'ogamba nti Mukama, otandise okugondezaamu ku Mukama ogamba kale oba ekyo kyagaana kola kino. Nedda, Katonda muleke mu position ye, agenda bikola mu linnya lya Yesu. Ensi egenda kwewuunya. Surprise. Buli muntu akwate ku muntu agambe Mukama, bakkirize Katonda ku lulwo. Haleluya. Olunyiriri olw'19 Katonda n'ayogera nti nedda, naye Saala mukazi wo alikuzaalira omwana, naawe olimutuuma erinnya lye Isaaka. Nange naanywezanga endagaano yange naye okuba endagaano eteridiba eri ezzadde lye eririddawo. Mukama Katonda omulungi yeebazibwe. Kwegamba omanyi kye bayita obagaininga, saliraako nsaliraako. Kati Ibulayimu
yali alinga asalirako Mukama ebyokukola amuyamba amusalireko kiri kizito yennyo kiyinza obutasoboka nga bwenkaddiye ekyo tekijja kusoboka kati Mukama osobola okukola kino nonyamba Isimayiri n'omuwa obulamu n'abeera mulamu ko Mukama nedda n'agaana omusalirako haleluya Mukama mwene n'agaana nze tonsalirako nze ndi muyinza wa bintu byonna tonkendereza mu bye nnina kukola haleluya n'amugamba ndikuwa omwana mwoyo Salaayi yennyini gw'oyisa ow'ekyenda oyo gw'oyabanga omukadde Mukama agenda mukuweeramu omwana kiki kyolowooza eyo bizinesi gy'omazeemu emyaka nga terinaku ezaala tolinako ogijjamu ojja gijjamu ekiramu biki by'obadde okola naye nga tolabamu kiramu lunaku lumu okugenda ku kyojjemu ekiramu gwe kazoba nga eddoboozi oliwulira nga Katonda akugamba sigalawo wano omanyi waliwo abantu abamu bagamba vaawo ne basigala awo ne beesiba bo bennyini ne beesiba naye Katonda bw'aba ali wamu naawe mu byokola tomusalirako tomukakkanya ono gwe twogerako muyinza w'ebintu byonna situlememe eyo omubuulire ebinene n'ebikulu byagenda okukola kubanga byonna biyinza haleluya n'ebya Isimayiri nkuwulidde laba muwadde omukisa era ndimwaza era ndimwongera nnyo alizaala abakungu 12 era ndimufuula eggwanga eddene wulira Mukama amugambye atya Mukama amugambye nti n'ebya Isimayiri mbiwulidde nabyo ngenda bikolako njamwaza njamufule ebyo byonna mbiwulidde naye si gwe mulamwa Katonda yamugamba Ibulayimu ogisoke ebya Isimayiri yes mbiwulidde naye ate ekyo nze si gwe mulamwa gyendi nze omulamwa gyendi ono gw'oyita ow'ekyenda agenda kuzaalira omwana haleluya olwabirimu naye endagaano yange naginywezanga eri Isaaka Saala gwali kuzaalira mu biro ebyo ebyateekebwawo mu mwaka ogugenda okujja haleluya nti mu biro Bayibuli egamba etya eyogera ku biro n'ebiseera Katonda waffe takeera era takeerewa waliwo ebiro n'ebiseera olina okweyigiriza okulindirira ebiro n'ebiseera kankakuddiremu owulire nti naye endagaano yange naginywezanga eri Isaaka Saala gwali kuzaalira mu biro ebyo ebyateekebwawo waliwo ebiro ebyateekebwawo gwe okubeera kyoyagala okubeera gumamu leka ebiro bituuke topapya Katonda waffe muwe obudde akole nga ye bwe yapulaaninga okukola obulungi Bayibuli etugamba nti alina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe muleke Mukama mupulaanize ennungi zakupulaaningira muwe obudde haleluya olunyiriri olwabirimu 2 n'aleka okwogera naye Katonda n'alinnya n'ava eri Ibulayimu n'atwala Isimayiri omwana we ne bonna abazaalirwa mu nnyumba ye ne bonna abaagulibwa n'ebintu bye buli musajja mu bantu ab'omu nnyumba ya Ibulayimu n'abakomolera ku lunaku olwo omubiri gw'ekikuta kyabwe nga Katonda bwe yamugamba nti Ibulayimu yakwata abasajja bonna abaana obuto bwonna obuyonka n'obutayonka nkubamu akafaananyi ne bwe sitalabye mu Bayibuli naye gwe kyoba omanya buli ekitonde ekisajja si kitonde kubanga mulimu n'ente n'embuzi ensajja nedda naye buli muntu nga musajja ow'obulenzi mu nnyumba ya Ibulayimu n'amukwata n'amutwala n'amukomola nga Katonda bwe yakola ki bwe yagamba bwe yali amugambye njagala kujjukiza nti okukomola n'obutakomolebwa essaawa zino si bye bikola obutuukirivu bukolebwa n'ebyo Yesu bye yatulagira okukola haleluya kubanga omusaayi kati ogwasembayo okuyiibwa
gwe musaayi gwa Yesu ekyaguyisa nga tulemereddwa okukuuma endagaano ya Katonda nga twekolera bye twagala naye Yesu yajja ly'ekkubo n'amazima n'obulamu kasooli kwata bw'oti n'oyingira mu Yesu ng'akutukuza. Teweetaaga kukomolebwa, teweetaaga butakomolebwa, tambulira maaso ga Katonda oba oyagala okuba omutukuvu. Haleluya. Olunyiro lwa 24. Ibulaamu yali yakamaze emyaka 99 bwe yakomolwa omubiri gw'ekikuta kye. Haleluya. Ne Isimayiri omwana we yali yakamaze emyaka 13 bwe yakomolerwa omubiri gw'ekikuta kye. Ku lunaku lumu Ibulayimu n'akomolebwa ne Isimayiri omwana we n'abasajja bonna ab'omu nnyumba ye, abo abaazaalirwa mu nnyumba n'ab'omunnaggwanga yenna be yamuguza n'ebintu ne bakomolerwa wamu naye. Bonna bakomoka naye Ibulayimu. Ekisinga okuneegombesa ku Ibulayimu n'olwaleero nti Katonda bwe yayogeranga, tugeze n'ageza amugamba ng'enjuba egwa, kyamugambye akikolerawo ng'enjuba tennagwa.